ennungi. So tuguze tiketi zino 10 ajja zigabira abafanzi ba Ebrands abagala Gravity bonna ziri general public from Ebrands tickets 10 ke kakadde kamu. Amen. Azibale manyi zo zitoolako tiketi emu tiketi 2 tiketi 3 tiketi 4 tiketi 5 tiketi 6 tiketi 7 tiketi 8 tiketi 9 tiketi 10 abantu 10 babayingi 11 ekyo kisaawe sibazanya 11 sigenda zimalayo naye nga tiketi 10 ziguliddwa naye nange nkuwagidde yamani angambye lwakwati tagala kyogera bono nezino boxa Zogero kwanza ejo yimbira mukoro anja kubeera njiragako katini bwe kati nga olaba ali abazanyi b'omupiira nangira nembuuka omunala wa boxa zino za Ebrands n'abakubi b'ebyuma bonna solid band abagenda backinga buli mwaga bagala yambale boxe kitegeera kati so bampadde boxa ne tiketi 10 katudda ku kijjulo ate ekirala wano bajjako watundibwawo tiketi wano wegiri nnyini ne table so okujjana wa Ebrands ku Garden City n'ogula tiketi. Yeah, man. Kati brand tugende tusabire. First of all, we want to thank you like Ebrands Collection for all the support you've given us. You are one of the celebrities here. We know that even in hard times, you are always with us. So we want to thank you, and this is a way of saying thank you to you. It might not be like how much you have supported us, but it's the little we have. We'd like to share it with you. It's better than never. Let's pray. Almighty God, Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you with thanksgiving and praise, King of Kings and Lord of Lords, that this far, Lord God, you've brought Gravity. From the beginning, Lord God, up to today until the 1st of October, Lord God, it has always been you and only you. We thank you that, Lord God, you gave him the gift of singing. And merciful Savior, we pray that you always rest your mighty hand upon him. In whatever he does, Father, Lord God, may he succeed, especially in this concert he's going to have on the 1st of October. May you go before him, remove every kind and sort of hindrance which might affect the concert from happening. Let him, Lord God, have an overflow of supporters, Lord God, and let his concert turn out to be a success. We believe and trust in you, and in your mighty name, Jesus Christ, the Father, the Son, and the Holy Spirit, we prayed and believe. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Muganda waffe Gravity ne mukulu waffe Ebrands tubeebaza nnyo kawungezi olwaleero ffe nga Faiz Cafe naffe twegasise ettaffaali lyaffe ddene mukulu waffe Ebrands okujagulizaako ssebo olw'ekkula erya concert ejja nemu babide bulijjo naye alina embuzi nemu Bwana enyama etali mugumba not Ebrands yo full goti got simiti kino kyekibayita ekiso ogenda kukwata kuno ku kisambi kagonzedde tusaliyo wano nga bwe kitambula okigyeko basalye no wansi tolabanga nyama eri mugumba gwe gusoose bwaku ku nyama erimu eggumba kwazi yino ogiraba ebadde nogirabangako gwe gusoose gwe kati sebo kwata kisambi kino ate kyo kiddamu tandikira ku kino kyoba olumwa kyennyini Oluma. Fire. Yo. Gumba. Naye kati eno eri mugundi ebboni. Bale neyanza nnyo. Neyanza. Ekyokunywa kyo ssebo kuva mu Faiz Cafe. Uncle Ebrands.
Ejeggulo. Ejeggulo ekisembayo. Last supper. Kati mubeera ku package etambula bweti. Mubeera Kakumbale nekuluma kati so kino tugenda kiteekako. Yama tujja kukolagana nammwe mubireete mubiteeka bana abasasudde ettebo nga tumuteerako ebintu bino. yamaani. Yamaani. Happy birthday. Simple day. Yes. Ibamaze gachewu aunde kalone nyombo biwede Ebrayani zatusimbudde ani ali nenene aweko munne buli omwafu nemputa 1st October. Yeah man. We wish you well, Gravity. Lugero Luganda. Naye nyinda so akwongera mu statement. Katuba tubana 3-2-1. 3-2 kimanyi. Tebango lyango wadde birthday bukaba. Neka tukoledde bintu byolese. Bajita red wiki. Red rat. Red meat. Ngalumu. Biri. Emu. Oktoba. 1st October. Cricket over. Yeah. Then baddamu wano in between. Cricket over. Nekati ainenene bamuzuula kuba wabuuza bubuuzi. Bagenda kujja erugogo bonna. Abenene. Nekati nsinga kwagala balina nnyama. Buli omwalo Gravity. Kunyama n'ebijanjaalo. N'abebijanjaalo bajje. Ani? Abebijanjaalo wayimba ddala ku bijanja. Tugenda yitayo naako ebinyeebwa, enyanja mu binyeebwa. nakamukene akayimba. Mwe baana mu mukinkoze.